zisiruulirangako muliwo ennyimba zezisobola nze nakuteeka ku playlist yange nga newe basimu ne luzannyanga mwelulinyizo luyinza obba luyimba naye terumwepansa kutuuka kumanyira Kenzo kintu kirala nnyo Kenzo akoze binene nnyo lwa industry eno anti agamba tabawa contact azikuwa okoleki muyimbi fena tuli bayimbi okulonda Kenzo alina ebintu bya tojja kutwala bintu kamiliyoni byatutte toyimbye nnyo Kenzo yakabeera mu industry tusoke tulabe kale Kenzo tuyinza olowooza babimuweredde bwereere abadde mu industry okumala emyaka emeka ekakola concerts emeka biki byakakiivinga yafunako BET okitegeera so kitegeeza erinnya liri already lyatuukayo naawe kolerera eriri abantu babeere nga barecognizinga Kenzo si yalina okuwa contacts wakawo yakweyimirira ne bakurecognizinga kubanga ne bashiba baali babanominatinzeeko ne bafiki babanominate n'azawu yennyini bamunominatingako naye wakawo bw'okoze tewetumwimbi teyetaga contacts mbu netaga contacts simanya biki obimanyi you want your song to be played on Trace TV kebigenda ku page za Trace okebere bu music bamuteekawa kyogamba nsaalwa ye muluma nsaalwa na bujja nga mbadde nkunyonyola history waabwe gye batandikira kuveeri bamugoba mu Lion Island era kweyagaliza bintu bya munene omukulu afunye akantu kebigi ayagala kukali akabera musowani y'omukulu okitegeere ebigo bya mu Lion Island talent n'aleeta empisa zezimu eyagala okuwanika ku Kenzo mbuno akole competition yatandika kuyimba indicator n'akuba indicator zidda ku left nga bagezamutwala paka mwenaare mpaka abantu mukuba bucupa oyo sawa zino tumuyamba buyambi kubanga abantu bamukyawa tuyinza oba twagenda mu mwenaare with the reason naye abantu bamubuuza wagendayo kukola ki kuba noonyeza kalulu oyina maanyi ki okitegeera so oyo yeetaaga kwetonda bwe babeera kitegeeza abaali badda ku ssaawa entebe indicator yazikuba zigende yazikuba Kenzo yamulaga nga munnange tugende eno olugendo lwa big it tunjagala kulambuza ebiye ng'agamba nze simanya nkuba kasaawe kefa akeekazo simanya nze ndi mwana w'ekazo simanya biki akasajja nga kamugamba munnange gwe no omuli kisajja kinyirira webayo osanga bali banagamba olina mwero munnaabwe wagaye agamba wanze donezera simanya biki kati achievement yo bigayi gyolina ozaala mu donezera ebya music bireke era kyobola abanenyimba zoyimba ulira azibandi material kandi imagine sajja ina kabuna amawanga agamba hit ye Uganda obudde buno hit ye naye lile vundala lile vuchi le vundala magezi kigoomuwa twinzi twawule namagoya ku muzungu wadde bonna beeru kati Kenzo muzungu ate bigi aya abannamagoya tokobye nnyo sibayisiza mu maaso bannamagoya netwa twawule etoke kugonja omweru ne yeyerusa twawule omweru ne yeyerusa twawule kyoga bigi ayi yeyerusa magezi kigoyizo mu bigi ayi aje muwandikira oluyimba olugendo mufuulanga Kenzo yeetaaga music aje muwandikira oluyimba olugendo mufuulanga Kenzo wana kifudde Kenzo music era Kenzo ayina ennyimba zisibyako nekuba wano mu Uganda zani simanya weekend naye kujuba mu lockdown muku bayimbi abadde basinga music ali hard working akola nnyo tatula butuuza omba wadi ne bagimuwa buwi okitegeera so ali hard working naye beera hard working bijja kutuukako nebino byono dda ku Kenzo awo nyayo gamunaye ddayo oli amakoloni wanakubuuza nti gwe izo basi natuuza naye nsobola okuwa kiweetaaga nkimanyi anja jagamba lwaki tosooka n'okyewa omuntu olina okubeera mu mwoyo gwo olina okukkirizanga nti omukisa gw'embwa teguyisa mbuzi maki malagala Kenzo waaba afunye ki ekigaana okusanyukirako munno kubanga naawe olina byofuna nga tabifunye kati nze nina ekitone ekiwandiika ennyimba Kenzo takirina naye ayina awaadi naye nange bwe tutuuka eno nina mu biti mwentuula kati batuwadde muzina awards banominating the best songwriter of the year asobola okujjayo kitegeeza nina ebiti nange mwentuula mwembeera kabaka naye ayina ebiti mwabeera kikabaka abannayuganda tuyige okweyagaliza n'okwagaliza